zinagenda mukapasite yange nga prime minister bampitanganze akulira kibaita sustainable development goals mu Uganda nagenda neba nabantu musanvu abali technical emwe basechute detail yange abamu ba protocol prime minister bwasanye okubeera bayira webe nasangawo bagenanga nabantu banje abatukano nemwabo naye kakati nze okugenda okupresentinga paper ebyange byenkola kenze sina buyinza budelegatinga vice president sibulina nga bampise ninganze sisobode kujja kati gwe vice president genda obwo buyinza sibulina ate ne president bali bamuyisenga head of state ye natuma vice president nze nengenda mukiti kyange nga bwe bampita era obudde bwe bampitiramu bwe namala emirimu gyange nakomawo abantu bagamba delegation gye nagenda nayo abamu bonna baali bali wano tebagenda so birimu malisi bino bade boogera abalwana bangi mubatunulirenga oba sign post kubanga amazima gakatola muguru okuwayiriza Nabbanja baagala kuku oba nkiyite ntya kuno nalinya Nabbanja yaitasanye genda ku presenting a paper ku international stage oba tebaagala ngende ku presenting a papers president yanzikiriza ate nga akimanyi ne vice president gyali vice president yalina emirimu gye gyebamutwalira nange nalina egyange yalina bino bimumanyi tugenda kukyaza ba president oba kikumi musanvu olukiiko lwa NAMU ne G77 plus China vice president yagenda okukikira president kwebyo ate nga nabyo bikulu kuba tufe tugenda okubakyaza kati bwogera n'otabasanga wali era mwamulaba nga akola omulimu gwe delegation ya vice president yagenda nayo siginaako buyinza era simanyi bantu beyatwala nasisinkana nono musajja professor Tax oyo musajja yavunanyizibwa mu makampuni ag'amaanyi including World Bank ne China nze manyi omulimu gwange nakukola bulungi naye bano abadibyadibya waliwo abagambye nti nno lwaki nagenda ate ne minister wa general duties na samu walukusa yagenda ku lulwe nengate bagaya tavunanyizibwa oyo minister wa general tewali minister in charge of SDGs mu Uganda wano pikiri iyo ngate bagamba focal person ebya focal person abyetaddeko si yeye kemuwo okukola kyakola nze namugamba ogira ng'okwatira kaawo nkwatirako bufuka bwetise namuwa olukusa n'agenda mu July okuteekateeka kati kuluno namuganze ngenda era nze nagenze yakozeseza sente ze n'agenda sijja zimusasula right honorable prime minister aba opposition nga honorable Muwada yagamba wano sente z'omuwi w'omusolo nyingi zayonooneddwa tewali zayonoonese kubanga kati nga Kasule Lumumba yakozeseza sente zaffe ziva mu ofiisi ya prime minister anasasulwa kuba samuwa olukusa prime minister yawa olukusa baani abagenda mu nsi z'ebweru oyo yali mu lukiiko n'akitegeera nti prime minister agenda kale kyali kimutwala ng'amanyi mukama we ngenda kyali kiki ate ye yalabika ng'agenze ne vice president kati vice president yali agenze ku SDGs era yamulabako mu conference ya SDGs accreditation yali yange era nze saaliko na Lumumba kati bano abayogera nti sente zasazinze balimba kokono nalinya lyali kubanga si prime minister akimanye ebyo bye yali alwana eyo gy'abeera nze tabireeta eno waffe right honorable ekisembayo bino byonna ebyo bijjidde nga ne speaker agamba ba ministers tebagenda mu parliament era yayimirizako n'enkiikaawo nga tonagenda bweru kino kitegeeza ki ate wali osuubiza nti ogenda kubaako ky'okola ba minister bebuzaabuzamu ba minister bakimanyi nti basaanye okujja mu parliament ate tewali minister gwe balonda nti mwana muto nze ogwange ne chief whip kuli kuba wipinga tujja kwetereza nze ku lwange nakoze omulimu gwange nga prime minister w'eggwanga bino byadde tebisobola kukolebwa delegation ya vice president kati nze ntuma vice president bampita nga nze era ne president yampadde olukusa nga nze ate kibadde bwe kityo emyaka gyonna twalabanga amawulire ate gugalaga birala nga waliwo okukubagana wakati wa delegation zezagenda New York kakati amawulire si gwe gusoose okufulumya defamatory messages kunze kirabika bagufudde muze okubeeranga nga bazanyira ku linnya lyange bafulumya wano nti nabba biliyoni mwenda ezakaawa ebyomwaka 2017 nali sinaba nakubeera mu ofiisi n'ebirala bingi kati bafulumiza na bino kansuubire guno gwe gusembayo kubanga enda bateeka mu kkooti ku luno n'emabegawo bafulumyako ebirala naluli kati ngenda bigatamba kube mu mbuga munaatuwulira